نعم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والصلاة والسلام على من لا نبي بعده حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. اللهم إنا نسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها ونعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. صفات إبليس اللعين ebitendo bya Ibilisu eyakolimirwa. Bwe twogera ku sifat ebitendo tuba tutegeeza, tuyinza okutegeeza obubonero oba enneeyisa oba embeera ezitambulira ku Ibilisi. Ebyo nno ebitendo kiba kitegeeza nti omwana Adamu omukkiriza tewandisaanye kwesemberezaako yadde ekimu. Tewandisaanye kwesembereza kitendo mu bitendo bya Ibilisi. Buli lw'obyesembereza kiba oba lw'obyefaananiza kitegeeza nti Ibilisi ogifudde mukwano gwo. Kubanga Bawarabu balina enjogera egamba at-tuyuru ala ashqaliha taka, oba mu Luzungu kye tuyinza okugamba nti birds of the same feathers flock together. Ate Abaganda ne bagamba timbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Ebyo byonna bikulaga nti kyogezaako okwefaananyiriza kikutuma okubeera kyo kyennyini. Kati lwogezaako okwefaananyiriza oba okubeera n'ebitendo bya Ibilisi la'natullahi alayhi, ebeera mukwano gwo era ojja kumaliriza ng'obadde mukwano gwayo kuno ku dduniya, ate ne ku akhira obeere mukwano gwayo. Ibilisu la'inu lahu sifatin kathiratan yakhtassu biha wa duna sa'iril jinni wa shayatin minha annahu la yanam. Ibilisi la'natullahi alayhi oba Ibilisi al-la'inu, Ibilisi eyakolimirwa, eyina ebitendo, eyina embeera oba eyina ebintu ebigimanyikiddwako nti ekyo kya Ibilisi. Era ebitendo byayo bingi, naye tugenda kubeera ntunulako ebimu, ng'ebitendo ebyo bigyeyawulidde ku yo yokka okwawukanako n'amajjini amalala oba ne shayatini endala. Shaitaani, wano njagala tufunewo enjawulo wakati w'ebintu bisatu: Ibilisi ne shaitaani n'amajjini. Al-Ibilisu, ash-shaytaanu, al-jinnu, bintu biri bisatu. Ekintu kimu kisobola okubeera nga kiri mu bisatu oba okubeera nga byawukana, nga bisatu byanjawulo byawukana. Ibilisi kye kitonde ekyagobwa mu kusaasira kwa Allah olubereberye, nga kyali kiyitibwa Azazil, n'oluvannyuma lw'okujooga Allah tulikiraba olulala nga tugaziwamu byajja bitya Ibilisi okugobebwa. Bwe yagobebwa mu kusaasira kwa Allah neggwamu essuubi, tabarrasa, yaggwamu okusuubira okusaasira kwa Allah, era neetuumibwa al-Ibilisu ekyagobwa mu kusaasira kwa Allah, era nakyo ekyaggwamu essuubi tekikyasuubirwa kusaasirwani Allah. Biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Ate yo shaitaani kitegeeza ekintu kyonna oba omuntu yenna ekisendasenda oba asendasenda, ng'asendasenda eitha abantu oba amajjini okubakozesa ekikyamu, kubajja kukusinza Allah, ekiyitibwa shaitaani. Esobola okubeera TV nga yekulemesezza esswala, yekulemesezza adhikaari, eyebeera shaitaani.
gusobola okubeera omulimo, asobola okubeera bbaawo, asobola okubeera omwami wo, omukyala wo, ng'akulemesezza esswala n'ozivaako lwa mwami n'ebintu ebirala, n'akulemesa okwambala ng'obusiraamu bwe bulagira kuba ye tabyagala, tayagala oyambale jalabiipi, n'akiremerako naawe n'otuko eba shayitaani. Ate aljinnu kitegeeza ekintu ekitalabika ky'otasobola kulaba n'amaaso go, kyekiyitibwa jinnu oba jannu. Wagazaawo naye biidhinihi tabaraka taala tuyinza okuba nga tukategeddeko. Kaakati Ibirisi okwawukanako n'amajinni amalala, amajinni gasobola okuvaamu shayitaani singa gafuuka nga gazze kukulemesa kusinza Allah. Kola ibaada mu ibadaati ez'enjawulo, likulemesa sala na shayitaani esobola okubeera muki mu majinni oba mu bantu, nga Allah yagamba nti minal jinnati wannaasi, nga shayitaani esangibwa mu majinni ne muki ne mu bantu. Singa ejjini livaayo likulemesa okusaala, likulemesa okufumbirwa, likulemesa okusaddaaka, eyo eba efuuse shayitaani, kuba yasudduka an sabiilillah, ekulwanyisa ekuziyiza okukola mu kkubo lyani lya Allahu tabaraka wa taala. Nga bwe tulabye nti n'omuntu naye singa avaayo n'akulemesa naye aba afuuse eki shayitaani. Aba tuli fenna. Kati Ibirisi erina ebitende ebyeyawulidde ku yo bye twagala okubeera nga tulaba. Minha mu byo ekitende ekisooka annahu la yanaamu. Mu bitendo bya Ibirisi ekitendo namba 1, Ibirisi teyeebaka. Ibirisi teyeebaka. Buli kadde ebeera etunula okuva lwe yasalawo okugamba nti egenda kutaataaganya abaana Adamu, efune ettiimu ennene gye naayingira nayo omuliro, ebyokwebaka n'ebissa ku bbali. 24 hours 7 days esigala ekola ki? Etunula era ng'eyigga, ekuŋŋaanya ttiimu gye naagenda nayo. Qala rajulu lilhasan ya aba saidi ayanaamu Ibirisi. Sajja omu yabuuza Hasan al-Basri n'ambuuza nti ya aba saidi ayanaamu Ibirisi, awange Ibirisi yeebaka? Qala n'amwanukula ng'agamba nti launaama lawajadana raha. Yambuuza nti Ibirisi yeebaka? Yamuddamu n'agamba nti singa Ibirisi yali yeebaka twandibadde nga tufunawo obuweerero. Wandibaddewo akaseera koyinza okugamba nti kati kana akaseera teri muntu ayonoona, Ibirisi yeebase. Naye tetulina buweerero singa yali olw'okuba nti yo teyeebaka buli kadde ekola ki? Tetewummula. Era naffe tubeera mu kaweereegi ng'etuyiribya buli kadde misana kiro. So lwaki mulimu abakola amadhambi emisana balala bagakola kiro? Kubanga Ibirisi teyeebaka n'ejje lye. Kitende ekyokubiri, annahu mutakabbir wa mutagattarus. Yo Ibirisi mutakabbir, yeekuza, erina olunkulu, erina takabburu. Walikibiriyau wal'azima la yanbaghi illa liman khalaqa al-khulq subhanahu wa ta'ala. Okwekuza n'okwegulumiza tebigwana okumuntu yenna omukkiriza okujjako, bigwana tebigwana ku kitonde kyonna, wabula bigwana ku Allahu tabaraka wa taala nannyini kutonda bitonde byonna ebyakola ki? Ebyatondebwa. Lidha yaqulu subhanahu alkibiriyau waradai wal'azuma izalati. Yagamba Allah ow'ekitiibwa hadithi al-Qudus nti
alkibiriyau okwekuza radai alkibiriyau radai walazuma izali okwekuza yengule yange ate walazuma ate n'okwewanika mbere wa waggulu izali nkutu yange faman nazi'ani wahda minhunna oyo yenna agezaako okwenaanika ekimu ku ebyo adkhaltahu fi nnaari muyingiza muliro. Kwekuza, kwefuula wa kitalo, kwefuula wa bbeeyi, agezaako okukola ekimu ku ebyo sirina kirala kye musasula okujjako muyingiza ki jahannama. Twefuula ki ba wansi lubeerera biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Kuba bw'ogezaako okwefuula waggulu Allah akuyingiza buyingira ki. N'agamba nti wala ubali, era ekyo kyo sikirindikiza sikifuna mutawana kubeera nga muyingiza omuliro olw'okubeera nga akola ki yeekuluntaziza. Lakin Ibilisa istakbara ala al-khaliq, wabula ate yo Ibilisi yeekuluntaza ku mutonzi. Falam yamthilu li amrihi bisujudi li Adam, nebeera nga tekkiriza kubeera nga ekola ekyo kyennyini ekyagiragirwa okubeera nga evunamirani Adamu. Watakabbara ala al-makhluq, nebeera nga yeekuluntaliza kubaki ku bitonde byonna malayika za Allah ezaaliwo. Wa huwa abul bashariya Adamu alayhi salatu wassalam, yeekuluntaliza ku Adamu alayhi salatu wassalamu taata w'abantu bonna, kuba abantu ffenna twava mwani mu Adamu. Yeekuluntaliza ku mutonzi ate era neyeefuula waja kitalo nnyo kwono Adamu, era neemuvuluga n'omuvuluga. Khalaqahu min tin faqala radda li amri ala al-amri ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Nebeera ng'egamba nti nze ndi wa kitalo nnyo, ndi waggulu, nze musinga obulungi oyo gw'ogamba. Nze wantonda ng'onzija mu muliro, ye n'omutonda ng'omujja mu ki. Ebiseera ebisinga ebireeta kibulu, okwekuza oba okwekuluntaza oba okwekulumiza, kutunuulira gye wava. Omuntu buli lw'ojjamu okutunuulira, nze nva mu maka, ndi mwana wa haaji, ndi mwana wa minisita, ndi mwana wa bano, ndi bwenti. Ekyo kye kituleetera okukola ki? Okwekuluntaza. Ne Ibilisi ekyakireetera okwekuluntaza kutunuulira gye yatondebwa, kutunuulira gye yakola ki? Gye yatondebwa, gye yava. So nga gye wava si kikulu, wabula ekikulu gy'olaga ate nga teri yatuuse gy'akola ki? Gy'alaga okujjako amaze okujjuluka mulamu buno obwensi. Ojja kuba mwana wa haaji naye owunzike nga gwanywa emyenge temubalaba, nga gwanywa emyenge, gwasiiba mu mabaala, nga gwe mukubi wa bidongo, bayimbi mubalaba. Ibilisi ekikuleeta mu kutunuulira gy'okola ki? Gy'ova. Buli lwogezaako okumanya nti gyenva ndi wa bbeeyi, ekyo kikuleetera olunkulu n'olinnya kuba n'oboosuubira nti bo baaki? Ba wansi. Era bw'ogenda okwegendereza ate mwana wattu abantu abadde successful ennyo mu nsi muno beegezaako okukola tawaadu, okwekakkanya, naye ng'ekitera okubaleetera ekyo kuba nti oluusi bava mu famire ezitalina bwe ziri. N'atajjaamu kintu ekyo kubanga famire gy'avaamu agimanyi terina bwekola ki. Kati mu kwetoowaza naki afuuka omulungi yonna buli gy'alaga. Allah n'amukola ki? N'amusitula biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Sifatu thalitha, ekitende ekyokusatu, almutamarrad wal'inadi. Ibilisi mu bitendo byerina numbaganyi, ate nga obulumbaganyi bwayo enoonya kubuza. Watamarrad huwa al-ataw,
kwe kwetooloola omuntu ewulumbagana omuntu ne mukola ekiyitibwa tamarrud kitegeeza okuba nti ogezaako okufunza omuntu omwetooloole yenna omuwambe. وهذه من صفات اللعين قال تعالى مخبرا عنه فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Allah yogera nga ajogerako bikibi yayogera Ibilisi n'agamba nti fabima agwaitani nga bwogezezza n'obeera nga ongobaganya olwoyo Adamu la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ngenda batuulirira ku kkubo lyo ki eggolokofu. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim, ngenda kubava mu maaso gaabwe, wa min khalfihim n'emabega waabwe, wa an aymanihim mbave ne ku ddyo waabwe, wa an shamailihim mbave ne ku kkono waabwe, wala tajidu aktharuhum shakirin, togenda kusiŋŋaana n'omunga ali mbaddu babeebaza. Mubimu ku byesinga obutaagala kwe kulaba nga weebaza. Naye ono kikulaga kutwetooloola, enfuba nnyo okulabika ng'ekola ki? Okwetooloola. Wa hadha yadillu ala anna kufura Iblis laysa an jahal bal huwa kufura inadi wastikbar. Kino kikula obujulizi obukulaga nti okukaafuula kwa Iblis, okujeema kwa Iblis, okuwakana kwa Iblis teyawakanya mu mpakanya ya bubuzi ya buyabuya oba mu mpakanya nti teriiwo, wabula okuwakanya kwayo yawakanya mu mpakanya eri zahir neeyolefu ate ey'okulumbagana erwana entalo, yeewaayo nti egenda kukola ki? Kulwana ntalo. Kati yo teyeekweka wabula evaayo obukolokolo ejjeekole ki? Ejjeebeerenga erwana biidhnihi tabaraka ta'ala. Era Allah tabaraka ta'ala mu nsonga eno mu aya ezo waggulu laqad dhakara huna arbaa jihad, Allah yayogera diagonals nnya ku nsonga y'okulumbagana kwaki? Kwa Iblis. N'agamba nti amamahum oba amam yayogera diagonal ey'omu maaso gaffe, wa khalf ne mabega, wa an yamin ne ku kkono ne ku ddyo, wa an shimal ne ku ki ne ku kkono. Walam yadhkuru jihtainin, nene na Iblis bwe yali ementioninga teyamentioninga diagonals bbiri zo teyazikola ki? Teyazoogerako. Aga jihatul fawqiyya waggulu waffe awo teyamentioningawo Iblis la'natullahi alayhi, wa jihatu tahtiyya ne wansi waffe teyayogerawo lwa nsonga zino bbiri oba ssatu lwaki Iblis ezo ensonga tezikola ki? Nga naawe bw'ozitunuulira ze ziyinza okukuyambako okuwona enkwe zaki? Okuwona enkwe za Iblis biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Amma jihati fawqiyya, eno diagonal ey'owaggulu egambye yatugamba ejja kuva mu maaso, eva emabega, eva ku kkono, eva ku ddyo, yeza diagonals nnya. So nga omuntu alina diagonals mukaaga nga kuliko waggulu ne wansi, mu maaso, mabega, ku kkono, ku ddyo. Naye yagamba egenda kuwambako nnya, ebbiri teyazinyegako. Jihatul fawqiyya, diagonal ey'owaggulu, fala anna ad-du'a wal a'mal as-salihah tarfa' ila Allah azza wa jalla. Edduwa z'omwana Adamu n'emirimu gy'omwana Adamu gyo gyambuka giyitawa waggulu. Eyo yagamba sirinaawo control. Amakulu kubikwataganye ku dduwa Iblis tekulinaako ki? Buyinza. Kasita owerekeza edduwa ye wa Allah yegibe oba ogiwangudde eba egiremeredde. Bwe munaddawo nti bikonde mujja kubiisanya, misinde kugidduka tojja kumalako, wawula ekikulu kyokola nti Allah tabaraka yaga nti wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazigh fasta'idh billah. Shaitani bwe kubyaka amaweewogome wani okwewogoma waliwo okubeera nga okola ki? Wasta'inu bisabiri wassala, mwewogome eri Allah, musabe obuyambi eri Allah nga mweyambisa saburu na kumusaba. Oba ntuli fenna kati iwao zikola kizambukirawo. Aga nti wa rahmatuhu tanzil min jihati al-fawqiyya, ate n'ekisa kya Allah bwe kiba kikka
kikka min jihatil fawqiyya nga kijjira mu diagonal ye yaki eya waggulu. Kitegeeza nti ekisa kya Allah tekinako control era awo teyiza kuzimbawo yeegulubira mu zino diagonals emmeka ennya eziri wano mu mabbali oba tuli fenna. Ekyo kitegeeza kigambo ddwa kigambo kikulu mu kuwangula Iblis la'natullahi alayhi n'okuwangula amajinni n'okuwangula shayatini. Kigambo kusaba Allah kikulu okusinga entalo zonna zoyinza okussaawo. Mbusimanyi bandoze ennumbaga neeyandoga muwalabule, mbusimanyi musenguke enve wano mu kifo ngende mu kifo ekirala, byonna tebikola ki? Tebikola wabula ate okusaba kyekikola ki? Wa amma jihatu tahtiya wabula ate diagonal ey'owansi lwaki leo tegimensoninga fahiya jihatu sujud. Eyo diagonal yakuvunamirani, yakuvunamira Allah. Kigambo sujudu kigambo kikulu nnyo. Fahiya jihatu sujud allati rafadaha innahu idha ra'a ibn adam yasjud. Jihati sujudu eyo ye yaviirako Ibirisi okunyoomolebwa, okukakkanyizibwa, okugobebwa. Era bw'eraba omuntu yenna nga avunnamye ku ttaka, idha ra'a ibn adam yasjudu, bw'eraba omwana Adamu ng'avunnama, yantharu turabu ala ra'asihi, nga addidde ekyenyi kye nga akitadde ku ttaka, oba oliawo kigendako naki n'ettaka n'enfuufu. Yaqul Ibirisi egamba nebeera ng'ekuba n'okkuba wansi ng'ewulira ennaku egiruma, nebeera ng'eraaja n'egamba nti ya wayiri nga zinsanze nga ndabye ennaku nze. Lwakulaba nti okoze eki? Ng'ovunnama. Ya wayiri nga zinsanze nze nga ndabye nze. Umira ibn Adamu lisujudi fasajada falahu aljanna. Mazima omwana Adamu yalagirwa okuvunnama, wuyo avunnamye mazima ye wa mujjana. Wa umirtu bisujudi falamu asjudu faliya nnar. Ate nze nalagirwa okuvunnama, nganya okuvunnama, nengana okuvunnama nze ndi wa muki? Kijinakuwaza kigikaabya. Kati ekyo ekintu tekirinaako control era ebimu kubiwangula Ibirisi kwe kuvunnama. Kitegeeza nti buli lweweeyisa waggulu oli wa Ibirisi, buli lwewekkakkanya ozze wa Allah ogifubutudde. Buli lwefuula omukkakkamu, lwefuula owowansi, Ibirisi ogimaze. Naye gwe buli lwesitwala nga oli wa waggulu, Ibirisi abeera ekukola ki? Ebeera ekulina biidhinihi tabaraka wa taala. Tugezeeko nnyo okubeera nga twekkakkanya, then n'okuyitiriza nnyo okusaba Allah, n'okuyitiriza nnyo sujud. Era ensonga ki Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti aktharu ma yaqrabu al-abdi amama rabbahu wa huwa sajid, akbaru ma yakunu al-abdu amama rabbahu wa huwa sajid, fa akthiru fihi min ad-du'a. Tomuddu ayitirira nnyo oba waasingira okubeera okumpi ennyo ne Allah we ke kaseera kabeera ng'ali ku sujud. Fa akthiru fihi min ad-du'a, muyitirize nnyo kola ki? Kati kigambo kinene ng'ogasse ebintu bimeka? Bibiri. Niweeyambisa diagonals ebbiri, n'ovunnama ku ttaka, yo Ibirisi n'ekudduka. Wovunnamira. Era mu hadithi endala Nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba nti idha qara al-abd sajadatu tilawa fasajada qala Ibirisi ya laitani umira bisujud fa abaitu faliya nar. Umirtu bisujud fa abaitu faliya nar. Wa umira ibn Adam lisujud fasajada falahu aljanna fa akbara wa hiya yurab. Ti ekaba nga bwetememira nga ngegamba nti nga zinsanze nze nalagirwa okuvunnama neŋŋaana ndi wa muliro, ate omwana Adamu yalagiddwa okuvunnama wa mujjana, nedduka wooli nga bwe yeeyonoonera. Lwaki? Lwa sujudu ekyo. Kati bw'oli lw'ovunnama ku ttaka yeekudduka. Kati ate mu kuvunnama okwo fa akthiru fihi min ad-du'a, muyitirize. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam muyitirize nnyo okusabirawo. Buli lw'oyitiriza okusabira ku ttaka awo, eddayagono zo ebbiri ze wasigaza oba ozeeyambisizza nnyo. Naye abamu tubeera ne mu swala wansi tujjabula bujabuzi kubanga enkoko erondawo kasooli. Wansi tetwagala kubandaalawo.
ntolugusawo ng'obuukawo songa buli lwolwawo biidhinihi tabaraka wa ta'ala n'okalakatirawo eddwawo nizambuka dayagonoze ebbiri ozikozesezza kati ibirisu ezo nno dayagonoze ebbiri ezigenda okukuyamba neshi ne ku ibirisu eno gikola ki mu mbeera z'okuvunama tuyitize nnyo okuvunama mu biseera by'okwebaza Allah Nabbi sallallahu alayhi wa sallam buli yafunanga ekimusanyusa ng'avunnama jjukira nti yegambye ti ngenda kubava atuli fenna fabima agwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharuhum shakirin temugenda kusanga muntu yennanga abo abasinga obungi tojja kwasingana nga tebali mu beebaza kati lwovunnamanga ekikuvunnamizza kwebaza Allah ate kijiyitirirako buli lwofuna ekikusanyusa n'ovunnama amashayatini agakulimu gakufubutukamu emisinde emizibu kwano tutulaga nti shayitani teyagalira ddala kwebaza imma weebaza muntu munno imma weebaza Allah kigambo kikulu nnyo shayitani tekyagala oba tuli fenna kyova olaba ntera nnyo okwebaza ennyo abakuuma empisa mu kiraasi zaffe ne mutaleeta mbitali ku mulamwa kigambo kikulu nnyo shayitani teyagalira ddala bakola ki sifatu rabi'i ekitendo ekyokuna min sifatuhu annahu mal'un mubimu ku bitendo bya ibilisi mazima yo yakolimirwa walla'inu huwa at-tard wal-ib'adi min rahmatillahi ar-rahmanir rahim min rahmatillahi ar-rahmanir rahim ekitibwa la'ana kitegeeza okufubutulwa n'osembezebwa wala okuva mu kisa kya Allah omusaasiza alina okusaasira okubuna omusaasiza alina okusaasira okwenjawulo kitegeeza nti ogobwa mu kusaasirwa kuno mu bulamu buno obw'edduniya al-la'ana kitegeeza nti omuntu akolimiddwa agobebwa oba ekintu kyonna ekikolimiddwa kigobebwa mu kisa kya Allah okusaasira kwasaasira kuno okubuna eri ebitonde ebirongoofu n'ebitali biki birongoofu ibilisi yagobwa mu kusaasira Allah musaasizi to an extent nti n'aba mujooga n'aba mujemera asigala abasaasira naye yo ibilisi yagobwa mu kusaasirwa okwo Allah wakisa nti omujooga ekiyitiridde n'obanga okyasobola okwenenya n'akusaasira naye singa akugoba mu kusaasira kwe n'okwenenyako abeera takyakukkiriza era y'ensonga lwaki waliwo ekyafaayo ekimu ekisomewadde nga abamanyambaga si kituufu nti Firawuna la'natullahi alayhi bwe yabira mu nnyanja bw'atyo omulundi ogwasooka bwe yadda engulu yagamba nti amantu birabbi Musa nzikiriza katonda waani wa Musa ne wagamba nti okkiriza katonda wa Musa ne siwuwo naddayo kati mukudda bamu bagamba nti yali agenda kwatula agambe ti amantu billahi nti nzikirizaani Allah wahdahu omu kati agamba nti awo Jibuliru yayoola ettaka n'erimuyiwa mu ki ekyafaayo ekyo si kituufu dama bagamba nti ibilisi tesobola kwetumiikiriza ku kintu kikola ki kifaananako bwe kityo ku mateeka gaani gamba mbuye ibilisi yagamba nti Firawuna ku nyonoona gy'ayonoonye ku kisa kya Allah kageza nadda n'ayatula nti amantu billahi wahdahu Allah ajja musonyiwa naye nga ate byakoze biki bingi muje kukwata obusuuna akola malayika za Allah tezikola kyataziragidde abatuli fenna bagamba nti ekyafaayo kiyekanga si kituufu biidhinihi tabaraka wa ta'ala wallahu a'lam naye nga Allah yagoba Firawuna mu kusaasira kwe ne ibilisi namugoba mu kukola ki mu kusaasira kwe so nga ate asaasira ebitonde bingi ebimukola ki ebimujooga era ebimujemera tuli fenna kati tebayita okukolimirwa ibilisi awala man la'anahu Allahu azza wa jalla ibilisi kye kitonde ekyasookera ddala
okukolimirwa. Allah mu bitonde byonna bye yali atonze, Allah Ibirisi ekitonde kye yasooka okukola ki? Okukolimira. So nga ebitonde byala byajeema, Ibirisi okusigalawo nga Azazil, amajini agasooka ne gayonoona ku nsi, kuba ge gasooka okubeera ku nsi gokka gayonoona. Allah n'alagira gonna gasaanyizibwewo naye nga talina lyakolimidde, okumanya ekisa kye kiyitirivu. Naye Ibirisi neevaayo neegenda naye yajeema n'atuuka okugamba nti gwe okoze eki? Ogobeddwa mu kusaasira kwange. Awwal man la'anahu Allahu azza wa jalla wa huwa awwal maturud min rahmatillah, era kye kitonde ekyasooka okugobebwa mu kusaasira kwa Allah. Wa min khairi, era ne mu birungi bya Allah. Allah kyava agamba nti in yad'una min duni llahi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah. Tebalina kye basaba mu kifo kya Allah mu suratu Nisa'i illa shaytanan marida, kuwabula basinzaani shaytaane ennumbaganyi. Wa in yad'una illa shaytanan illa shaytana la'anahu Allah. Allah gye yakola ki? Gye yakolimira. Wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiba mafruḍa. Aya nga bwe zidiringanaawo mu suratu Nisa'i biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Okuvaawo mu aya nga 10:17 awo oyinza okubeera ng'okola ki? Oyinza okubeera ng'ogenda n'osomawo. Ibirisi Allah yagikolimira. Era ne mu ayati endala ngalaga qala khuruj minha madhi'uman madhura, yamugamba nti mbaveemu madhi'uma, ng'onyoomoddwa, madhura nga tokyalimuko kantu ng'ogobereddwa ddala mu kukola ki? Mu kusaasira kwange. Beera ng'ofuluma okuva mu ki? Ofuluma okuva mu ggulu ne mu kusaasira kwange biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Ekitende ekyokutaano, wa min sifatihi alwaswasatu walmakr. Mu bitendo byayo ekitendo ekyokutaano kye kitendo ky'okubeera nti wasawis, okiyisa wasiwasi, ewansawansa n'okutemera abaana Adamu enkwe, etuula mu bifuba by'abantu n'ebaleetera okubeera nti emitima gyabwe tegitebenkeddeko Allah. Kyekitibwa alwaswasa. Alwaswasatu wal makr, okubeera nti mu bitendo byayo oba mu bintu ebimanyikiddwa byesinga okukola kwe kubeera nti ereetera abantu okubabuza obutebenkevu mu bifuba byabwe. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas. Allah ng'ajogerako shaitani tetuula mifuba by'abantu nebalabankanya. Kitegeeza in fact kulabankanya. Abategereka ekigambo alwaswasa, kulabankanya n'okubeera nti ebapangira enkwe. Era Allah ajogerako n'ebifo ebirala agamba nti fawaswasa lahuma shaitanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Olaba ndowooza bizze byombi, ebuzaabuza erabankanya ate neekupangira n'enkwe ezikubuliza ddala. Sooka neetula mu kifuba kyo neekuleetera wasiwasi, neemala neekuleeteramu ate ekigambo ekigenda okukola ki? Agamba nti yagamba Adamu ne Hawa, emugamba nti fawaswasa lahuma shaitani. Allah tugamba nti neemulabankanya ki? Shaitani. Mu suratu Al-A'rafi aya ndowooza ya 20 agamba nti liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, okubeera ng'eyolesa ebyo Allah bye yababikkirira ebajjeko Allah abajjeko ekyambalo, abeere nga balaga ebyo Allah bye yakola ki? Bye yababikkirira. Waqala ma nahakuma rabbukuma, yababuuza mu kujja okwo kubabuzaabuza nti ma nahakuma rabbukuma, mulowooza lwaki Allah abaziyizza mu ebiriri omulezi wammwe an hadhihi shajara, okubeera nga muli ekibala kino.
n'agamba nti kyavudde ababuzabuza illa tewaliwo nsonga maana haakuma eno miimu yakusangulawo maana haakuma tewaliwo nsonga yonna ebaganyisizza kulya kibala ekyo illa an takuna malakaini wabula katonda wammwe yategedde nti bwe munaakiryako mugenda mwembi kufuuka bamalayika au takuna minal khalidin oba singa mugeza ne mukiryako mugenda bakubeerawo lubeerera na luki na lubeerera na lubeerera kyavudde abagaana tayagala mufuuke bamalayika akibaganye tayagala muwangaale lubeerera ayagala mutuuke ekiseera mufe bwe mba mwagala okubeera obulungi muyina kukirya bwe munaakirya mugenda kufuuka ki maana haakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakain tewali nsonga yonna ebaziyisizza kulya ku kibala ekyo illa an takuna malakain wabula nti bwe munaakiryako mugenda kufuuka baani bamalayika ne leero ekujjira mu mbeera ez'enjawulo waliwo ekibuuzo ekyali kimbuuzibwawo nti singa mbeera nti nina omuwala mulabye si musiraamu naye mukwagala ayingira obusiraamu bamuperereza aganye naye tabanga bwe naamukwana ne mwendako ne mufunisa olubuto nja kumwagazisa obusiraamu akole ki eba shaitaani eba ekufera bufezi obantegerekeka illa an takuna malakain kujjako nga munakiryako mugenda kufuuka bamalayika bameke babiri au takuna minal khalidin oba mubeera ab'okuwangaala olubeerera lwaki olubeerera nibategereka so mu mbeera efaanaganako bwetyo ibirisi nebanga yababuzaabuza mwana wotu ne bamaliriza nga balidde ku kiki ku kibala ekyo biidhinihi tabaraka taala ne sifaati gye tugenda okusembyayo ni sifaatihi annazi'u wetujja okutandikira omulundi ogujja biidhinihi tabaraka taala ku sifa ey'omukaaga wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah niye bitende ebyo shaitani ebituletera tubyegendereze buli lwolabawo sifa mu sifati ze twakayogerako manya nti kati shaitani enyingiridde kumbuzaabuza eyinza kuyingirira mu kusaddaaka Jaa Allah bwagamba nti Suratul Baqara subhanallah aya egamba etya ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha shaytani balaganyisa kwavuwala tumunawayo mugenda kwavuwala wa ya'murukum bil-fahsha inene balagira ate byabuwemu byabwononefu nogana okusaddaaka mu masjidi bw'ofuluma bw'otyeri ate n'ozizikoli ekyetaano ekizike nga bakiyita ennaku zino n'omuzika kizaakayo ate n'omwetondera kyokka ate ng'oluusi oweeka wamulekedde 3,000 n'omugamba anaawe tetenkanya ezo wabaaki naawe atayiiya oba ntegerekeke kati ate ono ye omugambye atetenkanya ezo n'okumugula n'omugolera naye ate bw'otuuse kwoli omugambye nsonyiwaamu embeera tebadde nnungi naye gendera awo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.